amawulire g'ebyobusuubuzi nga gakutuusibwako Samona. This is soda, the ultimate refreshment. Minisita y'obusuubuzi n'amakolero Minisita Kyambadde asiimye bannamakolero abatonotono mu ggwanga olw'akafuba okutumbula ebyenfuna by'eggwanga n'okutandikira abavubuka emirimu. Kyambadde agamba nti gavumenti yakuluma n'ogwengulu kulaba ng'egenda maaso n'okussawo embeera ennungi esobozesa abamusigansimbi okukola egyabwe ate bakubiddwa ku mukono agasangibwa egeza ku luguudo lw'Emityana bw'atyo n'asiima abatandisi b'amakolero gano okuwa abavubuka emirimu abasukka 300. Nebaza director olw'okusobola okuwa abaana baffe emirimu. Otabula otya otabulira wa? Tutabula mu mabaafu ayiibwa mu bokisi eri ava mu bokisi n'asayibwa akubiriza abaduuka y'amakolero gano ddala abakola sabbooni bulijjo okuma ebiwandiiko ebikwata ku mirimu gyabwe ate bakume n'omutindo ogw'ebintu bye bakola. Beerawo n'ofiisi naye nga mulimu records. Wakati bwe nkubuuza ebitole bimeka by'ofulumya obimanyi mutu. N'olwekyo obuwangazi bwa factory tebubeerawo. Wakati bw'ofuna ekizibu factory egenzi. Naye ate nga bwe tuba twagala ekyobuwangazi walina okubeerawo records. Akulemedde Mbane Ahmed Rutaya ngono yakulira Jeza Soap Factory yasaba minisita y'amakolero okuyaku bukolero butonotono mu kulwanyisa abakipula ebintu byabwe n'asaba gavumenti okwongera okuwa amasannyalaze. Saba okunkwatako wenyine ekintu kyaffe kya ggwanga kya Uganda kya kitundu kyonna sabuni wange abunye Uganda yonna. Asiimye gavumenti olw'okuteekawo obutebenkevu mu ggwanga ekintu kya gavumenti kibasobozesa okutambuza ebyamuguzi byabwe okuva ku nsalo okudda ku nsalo nga tebakubiddwa ku mukono.